nga tugendedde ku biragiro bya kkooti bye yawa nti olwaleero tujja ku scheduling nga bwe tuteekateeka omusango okuwulirwa. Naye ebintu bibiri bisatu ebibaddewo. Ekisooka aba state bano kkooti yabalagira obutasukka nga 3 omwezi ogwokusatu babe nga batuwadde obujulizi bwabwe bonna bwe bagenda okuleeta mu kkooti, naye n'okutuusa olwaleero tebannabumalayo. Bajja babuleeta mu biwagu ate ne bwe twatuukira nga 3 tebaali tebatuwadde na bujulizi bwonna kkooti bwe yali ebagambye otuwa. Kitwewunyisiza bwe tusabye omulamuzi abakangavule ate n'atandika okugira ate n'abuzaabuza nga bamenye ekiragiro kya kkooti. Ekyokubiri kwe kuba nti again batwewunyisiza mbu olunaku lwajjo ng'ennaku z'omwezi 11 baataddemu application oba okusaba nti kkooti ebakkirize abajulizi baabwe 6 abakulu be baagala okusinziirako okugamba nti Dr. Besigye yali ayagala kutta Mwami Yoweri Kaguta Museveni, nti abajulizi abo baagala bakweka gye bayise concealment, mubaleme kumanyibwa mannya gaabwe wa gye babeera ne faces zaabwe nga tezirabikako. Oba bagenda kukikola batya situmanyi, oba bagenda basiba kantuntunu oba kukola kikuga nti face tezijja kulabika, amanya tegajja kumanyibwa, emirimu gye bakola tegijja kumanyika, nawa gye babeera bonna baagala babikweke. Then banawa mizimu banawa bujulizi nga mizimu, banawa bujulizi nga mayembe, omanye ejjembe libakweka ne lyogera kyo nga teritegerekeka. So bagenda kuwa bujulizi batya kuga bikyatulemye okutegeera. Naye ekitwewunyisiza ennyo nti ye jaaji ye yalagidde kirakawe mbwasaavinge ng'ati state yeyina okusaavinga. Ne eze waffe mulofa mbabirese essaawa zisuse ne mu 12 balooya balala nga tebabawadde. Naye mulamuzi atuwunyisiza olwaliro ng'ali redde okugamba nti application egende mu maaso nga n'obusungu bungi bwalina. Kakati omulamuzi nga kiragira ddala ye yawoza omusango gwa state, Justice Baguma yawoza omusango gwa state. Ekirala kwe kuba nti Dr. Besigye nga talina nekyamanyi ne obed ku application eno nga tebalina kye bagimanyiiko. Era of course babadde tebaliteekeddwa kumanya kubanga application bano bagikwese ne bagireeta kiro ate na wano naffe bagituleetedde wano. Kakati byonna bibaddewo omusango wadde teguyinza genda maaso, kkooti n'esalawo nti basaavinge Dr. Besigye era bamusaavinze tuteeke mu reply obutasukka ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi guno, then tukomeyo nga 31 tulabe ekiddako okgenda mu maaso. Naye kitwebuuza mu application eno kiki kye bakweka bw'oba ng'oyogera mazima ng'olina obujulizi wabukuŋŋaanya mu mateeka nga ddala by'oyogera by'oyagala basinziireko oga nti Dr. Besigye n'Obed Mutale bazza omusango ogwagala okuvunika gavumenti n'okutta Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Lwaki abajulizi abo tebabaleeta bayimirire mu kaguli wali tubabuuze ebibuuzo bategeerekeke nti yono ne gundi era nga beboogera bye bino? Lwaki baagala obbakweka? Ekyo tugenda kukiremerako nnyo ne sekulemerako. Abajulizi baba boogera mazima bajje bategeerekeke. Tetugenda kwogera na mizimu nti gye gireeta mbabuulidde kino nze ebyo nali mbirabyeko nti abasawo Baganda be bakola amayembe ne gadde eri mu kasolya ne googera ne babuuza jjajja ogamba ki n'ayogera ejjajja. Kakati tugenda kubeera ngaawo ng'omujulizi tategerekeka, ekifaananyi kye tekiriiwo, amannya ge tegamanyiddwa, wa gy'abeera ne byakola naye ng'ayogera. Oyo Besigye yagenda n'agula emmundu n'akola ebyo. Tetugenda kubikkiriza. Oyo Katemba tetugenda mumukkiriza, tugenda mulwanyisa. The judge even orders service. Ordinarily, we would say the judge is doing very well to get speedy hearing. But how come in our more than 6 applications, he has never fixed on his own motion the applications for the defense the way he is fixing the application for the prosecution? That's a problem that we are starting on an even ground. The judge was told by many of us that this is not what should be. He nevertheless went ahead. He has he ordered that the accused persons be served physically. We have been to the cells and we have witnessed them being served. We have also discussed with them because we didn't have instructions on the application. Our clients cannot give
instructions on something they do not know. So even now, we are giving them time to read the applications they have been served with, and then they'll be able to give instructions. My colleagues will go to see them. As you know, we come for a short period and return to Kenya, but my colleagues will go and get the instructions from Lucira, and we'll be able to go. But the case will be coming on, we will be back in court on the 16th, 31st of March, when the court now will see whether the timelines have been complied with and will give further dates. But up to today, the result is that the prosecution is delaying this case. They have not been able to give us full disclosures. So contrary to what they would like the public to believe, it is the prosecution that has been unprepared, not ready, and defying court directives on full disclosure. When the prosecution asks not to disclose some behind, what does this speak to? It means that they do not want to follow the law. The law is very clear. The accused persons must know the case that is before the court for them to be able to prepare to respond. If you're being told a phantom is giving evidence regarding you, how will you be able to say yes or no, I've met or I know that person without knowing who it is? So this is the dilemma we are facing. What we expected to happen is scheduling of the case. That is for one, to monitor the compliance, that we have all the disclosures, and also to set dates for how the case is going to progress thereafter. We were shocked when we came to court to find an application by the prosecution that they should not disclose the names of a certain witness, and that application, which was filed only yesterday, had already been fixed for hearing by the judge, Justice Bakuma, for today. We had not been served, our clients had not seen the application, and my colleague here, Kwako, received the documents in his chambers after 6:30. Most of the advocates were not even aware there was such a document. So naturally we protested, because what is now coming out is that the prosecution are receiving preferential treatment by the court. Justice must not only be done, but must be seen to be done. And we were telling the judge, reminding him, we have filed so many applications touching on the liberty of our clients, which is applications for bail. Koti byeyawa nti olwaleero tujja ku scheduling nga bwe tuteekateeka omusango okuwulirwa. Naye ebintu bibiri bisatu ebibaddewo. Ekisooka, aba state bano kooti yabalagira obutasukka nga 3 omwezi ogwokusatu babe nga batuwadde obujulizi bwabwe bonna bwe bagenda okuleeta mu kooti. Naye n'okutuusa olwaleero tebannabumanya, bajja babuleeta mu biwagu. Ate ne bwe twatuukira nga 3 tebaali tebatuwadde na bujulizi bwonna kooti bwe yali ebagambye okutuwa. Kitwewunyisiza bwe tusabye omulamuzi abakangavule, ate n'atandika okugira ati n'abuzaabuza nga bamenya ekiragiro kya kooti. Ekyokubiri kwe kuba nti again batwewunyisiza mu lunaku lwajjo ng'ennaku z'omwezi 11 baataddemu application oba okusaba nti kooti ebakkiriza abajulizi baabwe 6 abakulu be baagala okusinziirako okugamba nti Dr. Besigye yali ayagala kutta mwami Yoweri Kaguta Museveni, nti abajulizi abo baagala bakweka bayise concealment baleme kumanyibwa manya gaabwe wa gye babeera ne faces zaabwe nga tezirabikako, kuba bagenda kukikola bati situmanyi oba bagenda basibaka obakola kikuga nti face tezijja kulabika, amanya tegajja kumanyibwa, emirimu gye bakola tegijja kumanyibwa, nawa gye babeera bonna baagala babikweke. Then banawa mizimu, banawa bujulizi nga mizimu, banawa
abajulizi nga mayembe omanye ejjembe libakwekakweka nebyogera kyokyo kati litegereke so bagenda kuba bujulizi batyo bikyatulemye okutegeera naye ekitwewunyisiza ennyo nti ye jaaji ye yalagidde kirakawe bwasaavinge nga nti state yeyina okusaavinga eze waffe mulofa mbabiresi essaawa zisuse ne mu 12 balooya balala nga tebabawadde naye mulamuzi atuukisa olwaliro ng'ali redde ogamba nti application egende mu maaso nga n'obusungu bungi bwalina kakati omulamuzi nga kiragira ddala ye yawoza omusango gwa state justice Baguma yawoza omusango gwa state ekirala kwe kuba nti Dr. Besigye nga talina nekyamanyi ne bed ku application ye tubalina kibakimanyiyo era okufuusa babadde tebaligenda kumanya kubanga application bano bagikwese ne bagireeta kiro ate nawano naffe bagituleetedde wano kakati byonna bibaddewo omusango badde teguyinza genda mu maaso kooti nesalawo nti basaavinge Dr. Besigye era bamusaavinze tuteeke muri pulayi okutasukka nga ennaku z'omwezi 26 mwezi guno then tukomeyo nga 31 tulabe ekiddako kugenda mu maaso naye kitwebuuza mu application kiki kye bakweka obanga oyogera mazima ng'olina obujulizi obukuŋŋanya mu mateeka nga ddala byoyogera byoyagala basinziireko oga nti Dr. Besigye n'Obed Lutale bazza omusango ogwagala okufunika gavumenti n'okutta Mwami Kaguta Museveni lwaki abajulizi abo tebabaleeta bayimirire mu kakuli wali tubabuuza ebibuuzo bategerekeke nti yono ne gundi era nga beboogera bibyo lwaki baagala okubakweka ekyo tugenda kukiremerako nnyo nesekulemerako abajulizi baba boogera mazima bajje bategerekeke tetugenda kwogera na mizimu nti gyegireeta mbabuulidde kino nze mbyo nali mbirabyeko nti abasawo Abaganda bebakola amayembe negadda eri mu kasolya negoogera babuuza jjajja ogamba ki nayogera ejjajja kakali tugenda kubeera ngaawo omujulizi tategerekeka ekifaananyi kye tekiriiwo amanya ge tegamanyiddwa wajaabeera nebyakola naye ng'ayogera Besigye agenda nakola ebyo tetugenda kubiikiriza oyo katemba